Mariam Juma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Esezoli wa 18. Mkana. Joseph oli number 3. Tugume number 4. Mariam, alaikum salam. Joy oli number 7. Yango oli 10. Titus, hello, welcome. Alaikum salam. Sama mukasa Babra senyondo. Eseza wanu mchizibu nyo Chiza Abdallah Hanemunzi Chita Ahmed oli wa 29 na sugamani ondola ikoli wa 3 shagani senyojo ay sanyo sanyo oli 42 ndowoza Konte, good evening to you. Medi tugume Sauma Mukasa Nansubuga Joy oliru dawa Sauda bint Ali, where are you? Jamimu Namazi Sinakulava Pauline Netherlands lady Nsanyizo kula muonge abakwate nawa abantu namba bazimanyi so sembigani chizibu nange tuse Chris Harrison Rwanda Sanyuse Patrick Nansubuga Sanyuse nyo kubalaba ndaba tuliko nga 61 kale kakati mbasubira okubanga tubaddenga mu 200 aliko soko sharing Soko sharing munda bedachika zine 10 zenduddeo Marion obadde namba 8 Kiseka achiveko accountant chiveko edachi Kiseka saakuyise wano mbaddewo ne kapate naye nali badde nkuyita kapate bakansuddeko busuuze era mu mbuuli aka music wakabaka kyayitamu ne mbagamba ebidongo ne babizikiza bantegekedde wano kapate naye endagaano esigala ndagaano Sagadde kujimenya era mbagambye bo basigaleyo nga bakuba music waabwe nze ngenze kukola nina be nakoze nabendagaano ya Medi tugume sanyuse nyo kubala abashami mukagoya kwe tuli bane sinna bakulayo mu sharinga sinna bangenda kuvaako male nyombe nembera wano Stella sinna mulaba baka sinna kulaba Johnson muli ludda wa muki tito bwobo otuusa tutandike siri naye oluddeyo nnyo endire bannange bantegekedde omukolo nguguddeko buguwano mbadde nange sigumanyi naye era ebidongo oba mubiwulira wabweru awo bikyakuba naye mbagambye baggalewo nga sisobola kubanga nakoze endagaano ya ssaawa 2 ate ngikyuseemu ekyo mbadde sikisobola amina mwebale nnyo mwenna abasharinze bannange muli mutya mugamba mutya abava ku kyeyo mukulikeeyo alhamdulillah ramu oli number 50 webale gwe butalwanisa namba yo webale butalwanisa namba yo naye nga mugamba mutya munansonyiwa okubajja ku ka usual time kaffe ne tuyingirira akatime ak'abantu abalala manyi buno obudde bubeera bw'abantu balala bannabyabufuzi baani naye nange munnange omumwenjagadde nnyingide kubanga ebyange byanjawulo ebyange byanjawulo omuntu buli omu abaako nekyagoba mu dduniya mulimu abantu abaagala ebyobufuzi ne mubaamu abantu abaagala ebyokusanyuka obusanyusi mulimu kaakati lero Mukama Katonda be yateeseewo nga baagala byanfuna nga ffe abali wano olwaleero alhamdulillah ekyo kitukolera ffe ng'abantu si bino bye tuwogera nabagamba si bya buli muntu ate addingana amawulu yagajjamu omukkuto buli lwobanga kadina bannange kamaanyi oba mbalingizeeko oko mulabe ekiri wabweru kamaanyi kambasaalize akanyiriro mbadde wabweru nva kusala keeki keeki nakasalanga 8 abadna ekirungi obugagga bw'abantu kyabbeeyi nnyo ekyo kyo tekiteekako muwendo nze ndabye abantu bangi nnyo abagagga naye obugagga si ssanyu ndabye nya aba celebrities ababeerawo ne baluzinga touch with reality ne babeera mu mirimu gyabwe ne babeera mu ssente zaabwe before you know it when you lose the real basics of life ekidirira ebeera stress ekiva mu stress loneliness eyo kutandika kukozesa biyagaawo once you start abusing yourself kitekidirira
kujjako okufa era kyova olaba enjaga ebatta and what have his slowness kati obugagga bw'abantu kikulu zo abantu abamu sibeesiga kumbi abasinga obungi naye bw'ofuna akwagala omwagala wholeheartedly era nange mbeebaza kuno ninako abanjagalira ddala bemmanyi mulimu abagenda ne bampeereza bu message nemmanya nti otanjagala ng'alina bu message bwampa obulaba kubanjagala aka message kemba situukiriza nsanga mu inbox naye akateeka kuno aji watugamba onatukolera difo oba totukolerere oyo omanya si wuwo kakati tugenda kutandika omulamwa sigenda kubayinda kuyingira 10 kuba 10 muyinza obutakiyingira olwaleero kuba obudde bwennyingiddemu si bwange naye mbaniriza nnyo olwaleero Haji Yasini Bakaluba as usual Bakaluba Sekimwanyi mutabani wa Sheikh Muhammad Sekimwanyi ebukoto emane isn't everything abantu bagenda ne balowooza nze ndabye abantu bangi nnyo abagagga abali miserable ate mu dunia kamba bulieko ekintu kimu tebakugamba nti no waliwo obugagga obukutika lwakuba abantu ekyo baagaano kiyiga olaba ne biba byabufuzi ne biba bitiibwa teriyo kikutika okujjako ebeera mmeeme ya muntu omuntu yaga bonna abantu ababonyabonya abantu mu nsi kugaana kwekkusa naye Allah aba akuwadde buli kimu kyonna ky'oyagala omanyi bw'olwa ennyo mu bintu abantu tebamanyi kwechekinga omuntu olwala you get a disorder narcissistic personality disorder omuntu tandika okwagala nga buli ddakiika oli wa waggulu omuntu omubanguleko ekintu ekyo osobola okimanya n'omanya nga kikutandisa okuyingira n'okirwanako wali olabyeko omuntu agaggawala n'atandika n'okukyusa eddoboozi kubira essimu n'agikwata hello naga ani yakugamba nti no sente ekyusa eddoboozi ago malala agomalo in fact abantu abagwa obugwe mu bintu bye batera okwekolaakola ebintu ebyo ebyekitumbavu ebitategereka naye omuntu Mukama Katonda bw'akusaasira ne weetegera once you get that wisdom n'omanya ekya ssente kubanga omuntu atalina n'omuntu alina ffenna tuli essowaani y'emmere emu ne bw'oba olina millions 100 200 300 nga ziri mu account bantu kutyamu and what have you but we are all the same richly nothing kuba nze yeebase wano olwaleero ne bwemba bino byensuzeemu olwaleero mu maka gange Allah bw'akeera ku makya gasi n'amugjamu kafyuzi kali ne kavaamu ngenda okukeera ku makya bino byonna biba temukyali ate ng'endanga muntu therefore nze omuntu afuna ssente ne bagamba era mubaamu oli ayogera agamba bannange kaakati gundi alina ssente naye alyoka niwata personality tebakulimba ssente tezikyusa muntu aba yagadde kwekyusa mulina ebirwadde ate bagamba the more you learn gyokoma okuyiga the lower the ego muntu asomyeko muntu ategedde ensi bwetambula namalala kibeera kitono nnyo nze mbalaba wano olumu ngenda nengenda kubapangisa abange oyinza okutuuka olina oyogera naye n'alyoka avaayo oba ayambadde kinu kye n'ayogera naawe ng'akutte mu kinu bw'ati akyakala hello kweganga kati ono mukawa amusaasira n'amuwa ku ssente afaanana atya nga n'empisa obuyisa ez'obuntu empisa obuyisa ez'abantu nze Allah yansaasira ndowooza mukisa kunsaasira nnyo nembeerako ne taata wange nti muzeeyi maama bwe yandekaawo yanoba nandekawo nga I think I was 4 years taata yatambulanga nnyo nange naye mu kutambula naye nze eddoboozi owange eddoboozi mumbuulira bwe liba likyankalanye yakyankalana nnyo yatambulanga nnyo nange naye mu bintu bye nategeera nti ddala mu butuufu omuzadde to traininga mwana wabula omwana ayigira ku kintu kyakulaba okola nze muzeeyi taata teyagulanga kintu wantu n'asanga omuntu n'atamubuuza era buli lwe yakyamanga maama wange ogamba otya mujeebaleko ennyaanya otunza otya bigenda amusaavinga amubuuza alina akaboozi ke yakureyetingangawo obumanyi engeri y'obuntu engeri y'obuntu kati nagenda okukyekanga nga ninamu nange ekintu ekyo nga bwe ntuuka ew'omuntu sisobola kumusaba busabi kintu ngenda okutuuka gyebaleko nnyabo mugamba mutya n'akusaavinga naye nga mwogerezeganyanga abantu era nze omuntu bw'akyama nga ogenda okujja ennyaanya za mmeka nga kyatuukiddeko
omuntu ono nobanga yebuuza nti empisa mulimu abantu abagenda ne bakola ebintu n'ogana ye ono gye yakulira oba ffe tulina babbo gye twakuliramu naye ate olumu era ngenda nenkitunuulira ogenda okulaba nga nina era muganda wange agiwaswa naye yabeera nnyo ne muzeeyi ngenda okumulaba naye ng'era empisa ze era omulaba nga naye akwatamuuko nga muzeeyi bwe yafaanana ng'era yali mukwano gwange nnyo ate ng'era n'abalala abamwesulu babbanga era bafaananye nga we bafaananye kale nno kirungi nnyo in my opinion omuntu tobeera ki kye bakugamba wabula omuntu otwala ekyo kyolaba abantu kye bakola kyova olaba tubagamba emikwano ginfluencinga abantu bwe tutambuliramu bonna balina kinene nnyo nnyo kye bakola ku bulamu bwaffe environment gye tutambuliramu kale okuddayo ku mulamwa gwaffe leero twazze nga twagala okutunuulira stress and work nze nabagamba abantu kye musinga okunjagalako ngenda nenjogera ebintu ne mugenda ne mulowooza kituufu nze empisa embi nzijja by the way nagenda e Makka naye kye nasanga mu Buwarabu nakyewuunya nnyo oba twali tuva mu Arafa sikyajjukira kuba emyaka giyiseewo mingi nalaba Abawarabu nga bavuga emmotoka nga bagenda bakubaakuba eŋŋombe buli ddakiika bannaye amasannyalaze gagenze awo mubeereeko eryanda lyange nkyalina naye tugenda kwogerera mu nzikiza nze ate naatya tugenda kwogerera mu nzikiza awo tekimala bannange tugenda kwogerera mu nzikiza nze nkyaliko munnengedde tujja kunyumizaawo awo mbadde nkyabagamba nti nagenda okutunuuliranga ate generator nze mmanyi obiteekako kati awo tunyumye emboozi yaffe nagendanga okutunuulira Abawarabu abo kye nali mbasuubiramu si kye nabasangamu era muli natunulanga ne ngamba abantu bano ddala eddiini gye nsoma yakkiramu bo n'obalaba nga bayombagana bakuba balina engeri gye bagira ate mulimu ebintu bino bye tugenda tutambuliramu ya Rabbi n'ogenda n'obalaba omuntu n'agenda agamba Allahu Akbar n'akola gye n'agenda n'akuba omuntu essasi mulimu ebintu certain things ebigenda nze saagala nnyo kwogera ku ddiini kubanga there are people who are 100% brainwashed nga ye alina kye yasibirako sola mulina naye sigenda kuvaawo wano kugenda bikwasaganya n'abagenyi kabanzirukeko ntandika okukola sigenda kaakati ekyo ngenda ne mbatunuulira wano ne bawoganira abantu ne baboggola naye at least nze I differentiate between eddiini gye nsoma n'Omuwarabu azekali kyomanye ekyo ekintu tebakimanyi bulungi nti waliwo culture ey'abantu ng'obuntu ne wabeerawo n'eddiini nze nzikiriza mu ddiini gye nsoma naye sikkiriza mu mpisa z'abantu abo ze beeyisaamu kuba nammwe mbala waliwo omwami eyankubirako wano essimu naye nga mpulira olwoggana Omuwarabu yali emabega gya nange mwennyini nali wendi wano nentya nga ntidde ndi ku ssimu naye ngedde bannaye empisa ez'obuntu zokka era bannaye baganda bange bannyinaze abali eyo mbasaasira nnyo naye kale tugende mu maaso n'omusomo gwaffe kati ababadde banjerega nti nno sirina sola ono wammwe onazeeko wammwe kale buli akyogedde oba buli ansekeredde kyekiseera yeetonde nze bannange nkubulire omuntu bw'oyiga mu nsi okwetegerera you know tulina society eri mu ngeri nti nno we are following the follower tulina abantu abatalowooza nze yasiina olwaleero ndi musiraamu naye I don't subscribe to ideology ey'okugamba nti atali musiraamu kati ekigambo obukafiiri mu Buwarabu kitegeeza atali mukkiriza naye nze obugunjufu bwange bwe nnina mmanyi nti nno eno interpretation yaakyo nti omuntu mukafiiri kiyinza okuba abantu bakitegeera bulala one day omwana wange yagenda n'aŋŋamba daddy you are acting silly nenvaako waya naye omwana ono yakula ayogera Luzungu kati ekigambo silly ye ng'akitegeera amakulu gaakyo
naye olw'ensonga nti ffe gye twakulira twategeera nti ekigambo sire kivumo bwe bakiŋŋamba amakulu gaakyo saakitegeera nenvaako kati ne kino nakyo kitegeeza nti omuntu bw'oba otegedde nti oba ekigambo obukafiiri omulala akitegeera bula kibeera mu magezi go okumanya nti sigenda kikozesa. Abantu leero balina okusitayiringa apo bategeere nti nno tulina okulivinga mu nsi where wetutegeera nti buli omu nzikiriza ye ng'omuntu. It's a belief. Bidde bakadde baffe batakkirizaganyanga nabo baalwananga bulwanyi tebikyakola emirembe gyakyuka dda. Leero mikwano gyaffe tuva wano nga kati bembadde mpise be bamaiko be baani ninawo abasiraamu bannanga and what have you. Inclusiveness, the world has moved on so much. Nze abantu benkolera abatali basiraamu be basinga namu obungi. That is what I subscribe to. Ekyeddiini kiri wakati wange na Mukama Katonda wange. Therefore buli omu kyali. Therefore nze Omuwarabu bw'aba yeeyisa munneeyisa tosobola kunnimba. Bino bye balimbanga abantu omanyi sijja kiyingiramu nnyo kuba nja kubeera divisive ate nga ku gundi eno saagala bijiramu bye mugamba ate Gaddafi yatuwa kino yatuwa omuzikita and whatever. Nze omanyi I believe in fairness. I believe in fairness. Before he built the mosque, did he consult the people of Libya that I'm going to give away your money? Before you say anything. Mulimu nze njagala nnyo justice ng'etuuka so si gwe a receiving lowooza bwe nkuwa emmere yange. We nkuwa emmere sooka omanye gye njiguze ngifunyemu alaali. Geega amazima. Naye ffe wano tulina abantu abatambulira mu kizikiza and what have you nookera ku makya and you support Saddam yakola kino yakola. Well, it's until what you see what he did to his people. I was one of them. I was supporting and bw'ogenda ofuna information mu nsi. You know, naye ebintu ebimu kati ng'ebyo ebyobufuzi sibiyingiramu. Abantu abamu bali so agumirawo tanoonyereza tategeera kintu wekitambula naye kale tudde ku mulamwa gwaffe. Eri emboozi tubadde tukyaginyumyako leero nabagambe tugenda kujja twogere ku mirimu. Twogere ne stress zaako. Nze nabadde nine ekyandeeseza omulamwa guno. Nabadde nina ekintu kye nafunye ekyankyankalaanyizaamu over the week. Naye nakyankalanye abantu nga bankubira amasimu tebankwasa. Gundi bagamba haja ali luddawa kino ne kigaana. Naye nagenza okukizuula nga stress erina ekintu kinene nnyo kyeplayinga mu success y'omuntu. Ngerina ebintu bingi nnyo bye playing mu bulamu bw'omuntu. Oyinza okubeera ne ssente naye mu butuufu omuntu stress bw'eba ekukuba bannange there is nothing you can add on. Omuntu tosobola kubaako ne kyoyongerako kugenda mu maaso. Kyenva nagambye nti naye lwaki ka segment kano sikaleeta like abantu abali ku kyeyo ne tutegeera kiki ekitu-stressing. Abantu abakolera ebweru tumanye kiki ekigaana. Kyekigaana kuba kirina engeri gye kyanzizizaako mu mbeera yange gye nabeeranga mu nze. Winter yampisanga bubi nafunanga nali nvaavavangako mangu ng'ate nina obulwadde sissa bulungi kati nga strugglinga nnyo bwenzira eka I don't get enough sleep. Bwenzirayo bwemba seebase bulungi bwenzirayo mbeera cranking nga ndi ku mulimu. Ebyo n'ebintu emotions ezo zagenze zikomawo naye ate nengenda n'ekitunamu nga bwe nzija wano ne discussing about stress ng'abantu bonna kibajjira naye ebintu ebyandeeteranga okubanga I procrastinate sikola kiki mbadde ngenda kukola nagenzo kitunamu nga much of it was stress. Nabeeranga era ndani eyo nga nina abapangisa e Uganda. Naye nga abapangisa mbateeka ku lupapula bwenti ne checkinga online banking yange ne manya gundi yansasudde naye nga okufuna guts okubira omupangisa essimu mugaye gundi tonnaba kusasula nga it was too much of a burden to me. Naye nga olunaku lwenkedde oba nengenda ku mulimu Saturday ngeyo nga ba clients tebaliiwo nenywa ka coffee kange nembeera nga ndi alati nga nsobola bakubira bulungi amasimu anamoke. Which meant nti nalina mood swings ezo leero mbeera bulungi enkya nemba nga siri bulungi naye
nina experience gye nayitamu n'entandika okugenda nga nsoma about stress, about okumanya biki ebyali omanyi buli lwogwa nnyo mu kinnya osooka stress nekuba neekuziikirayo is until gwe ng'omuntu wogamba nti neesevinze ntya. Kati natandika okugenda nga mpuliriza TD Jakes Bishop oyo, nga mpuliriza Mufti Menke, nga mpuliriza gundi is it Austin and what have you. Nze nabagaye sisosola bya dini and what have you. Once someone has got information, I go there without bias. Era omuntu yenna bw'otunulira Haji ng'okyatunulira nti musiraamu yayogera, trust me, you are not ready for this world. You are not ready for this world. Nze abantu bazze basaala ba Rachel bano and what have you, and I've helped them. We have to move on. Bwe nfuna omuntu nze nabaga nali mpuliza Pastor Evans Mayambala. Nga buli ka video ke konna nkanoonya we kali kasita omuntu abanga ampa ekigambo ekisobola okuresonatinga na kikyendimu. That is how open-minded I am. Na kikyendimu era kyova olaba wano mu nsi ebintu ebisinze okubonyaabonya abantu butamanya. Nti obeera n'obutamanya bye nabagamba okuba ne muzaddewo yali takolagana na gundi n'okwata n'otandika from the word go mwana n'okulanga olina ebizibu byo ebikwetisse. Era omuzadde yenna ali kuno ng'olina omwana. Nze najja wano last year I had problems. Nezirayo e London in November. Ng'abaana bange bandabye ku mawulire bankwata wano bansiba ndi what have you. I think wayitawo nga weeks 2. Omwana omu n'agamba nti tata twali tusuubira ogenda tunyumiza kyekya happening, but this guy came back like nothing happened. Nebagamba like emyaka gyammwe gikyali mito okusunsula okutegeera. Muzata yes. Nengamba emyaka gyammwe gikyali mito okusunsula. Kati bwe mbawa information ng'eri negative, obwongo bwammwe bukyambirivingiramu nga Katonda kumpi. Omwana omuto obirivingira nnyo ku bakadde bwe bakuleetera emmere kuba olina ka small world k'oba otambulyamu. Therefore you have to be sure of the information gy'ogenda okuba feedinga. Kuba obwongo bw'omwana bugeza inflatinga amplifying ekintu. Kibanga omwana bw'onaakulanga mama waako alina ekigambo kyakugambye oba ku step mom and what have you. Mulimu abantu abakuze bali mu myaka 3-4, they have never gotten over that. Nga ne bwe bamugamba nti gundi mukyamu and what have you, tamukolangako kikyamu n'eki. Naye ng'atuuse mu myaka 4 tatafunanga naye obudde busengeja, naye bamugamba senga gundi mubi. Ng'obwongo bwawe bwakola ki? We bwalemera tayagala muganda we lwakuba mama gundi ya muzaala. Nze I don't hate anyone until ng'ompadde ensonga. Ate entalo eza kitange oba ezaani si zange sizongerayo. Kubanga ne mukadde wange naye yali muntu. Ayinza okubanga naye alina ensobize ze yakola ng'omuntu. Nze ng'omwana sayina magezi gazikola ki? Gazitandika therefore okutuuka ng'omuntu azze n'ampa ensonga to hate them. Actually I don't hate, for me I just ignore. That's because hating is too much of a burden. Era omuntu yenna alina ekigambo bukyayi mu mutima gw'abona. Okyovola mulimu abantu wali otunuliddeko omuntu abeera it's taking a lot omuntu to look beyond a religion, politics and whatever. Kyovola banze nali platform nembaga tekuli bya bufuzi. Naye ngero olaba mulimu omuntu ajjano nakugala lwaki tobiyingira mu lwaki gundi freedom you know bwofuuka jack of all trades tosobola kumazaako. Nze ekyange kyakwezimba. Ekyange kya masembe nsanyusa okulaba. Ekyange kyakwezimba. Kakati kiri ekintu kyemba nkugamba nti omuntu bw'otuuka mu myaka egyo nga tonnayawula. Tonnaba kutuusa n'ofumiitiriza. Okumanya omuntu mulimu abantu abakula ne mulimu n'abantu abatakula. Era temulowooza nti abantu bonna abawangaala mu myaka babeera bakuze era babategeera. Mmwe mugenda ne mwebuuza nga mubuuza ku bantu n'obuuza ku omuntu ng'omubuuza lwakuba lwa myaka gye. No. Let me tell you one thing. N'abayaaye bakaddiwa. Kakuddiramu.
n'abayaaye bakaddiwa kati mugenda ne oyinza okwesanga omuntu nga mukadde naye nga muyaaye n'otandika okumubuuza nga gwe wako reference olina ekizibu ne mukyala wo gw'obuuza nga naye obulamu bwe bwonna bwakiyaaye tasobola kuwa magezi gategeerekeko okuggyako ye akuwa bibye byakiyaaya naye ate ng'osobola okugwa ku muntu nga mwana muto muto naye nga mukulu mu birowoozo ng'asobola okuzimba. Nze nkosawutinze abantu abakulu ddala abansinga mu myaka abantu bokka be sitasobola kwogerera mu ndowooza beewaffe. Omanyi abantu beewaffe abantu b'okuliddemu baba ne preconceived notion balina preconceived idea of you nti ne bw'okula oli asigala akyalowooza nti oli mwana muto. Even respecting you they find it so hard. Kyova olaba nze ebikwatagana ku byekika and what have you. Ate oba tugenda ne tutuuka mu mikolo makyazi abantu batuula kuno ne bagamba nti tuwulirize Haji. Nze nyinza okutuuka ku mukolo ewaffe nga balaba I don't even qualify to talk before them. Lwansonga nti balina ekifaananyi kyange nga Yasiini. Ne bayeeta olina omulaba nga asitusa kansala w'oku kyalo n'asituka n'ayogera folofoto n'otulaba oti. Era kyova olaba omuntu yenna ayagala okukulaakulana sengukako ku kyalo kwe bakuzaala. Sengukako ku kyalo kwe bakuzaala. Go and respect somewhere. Abantu bonna betwakola baba ne pre. Baba ne kyebakulabiramu ekifaananyi nti okyejjako aba akyalowooza kati ffe twekozeemu emirimu nze ngenze Bulaaya mbonyebonye emyaka 19 ndabye videos nsomye ebitabo and what have you. Naye ogenda n'otuula n'omuntu atavangako ku kyalo kuva lwe yasoma okuva mu gy'ekyenda tasomangayo katabo n'akamu talina muntu gwe yali ayingiridde nti asabe na mulimu naye ng'ayagala mutuula alowooze nti nomugenda kulowooza ekintu kyekimu. Teyekolanga mu mulimu naye nga era gwe bw'akulaba ng'olina n'ebyokoze aguyita lugezigezi. Awo kyova olaba Omuganda agamba nti omugagga mu kika tateesa. Gwa nti buli ky'oyogera oba olagidde. Mama munnange atulagidde. Ate munnange ye omugagga ayogedde. Mwetereze nzizeyo eri munansonyiwa muhayi nva kulya ndowooza ku keeki kyova olaba buli kaseera nva ku mulamwa buli kaseera nva ku mulamwa. I'm gonna talk. You're gonna talk. Yes, don't see you mpaako nakugaye nakutegedde. Oyo mukwano gwange yasi nkwagala nnyo. Era oyo mukwano gwange nnyo ye mwami oyo gwe nazimbira ennyumba najjeera. Era tweraamiringana yasi ne Allah wanzijulula wano gwateeka omutwe gwange wansi. Ate nange bwe kikutuukako nze ndikukuteekayo. Nkusaba kimu kujja mu Luganda kyekyokka. Kujja mu Luganda ebisinga eby'edduniya bitusangeyo busanzi naye ng'omukwano gwaffe guve mu Luganda lwennyini. Kale abantu nga tuzeeko ku kintu kyetubaddeko wali ekya work and stress. Mbadde nkyabayitamu how I used to feel about this. Ne stress engeri gyekukuba kati twogeremu okwo ku bintuntu ebitukuba e London. Ebitukuba mu America, ebitukuba mu Warabu. Honestly, wali okyegendereza nti ekizibu kyonna kikunyiga nnyo nga tonnaba kifunira ddagala. Wali okyegendereza nti anxiety gye tuba nakyo gye tuba nayo ebizibu byonna ebitunyiga biba lwakuba tetunnaba kudecidinga. Okudeciding omuntu yenna decidinze bwenkeera ku makyanga ndi mu relationship embi relationship eyo ejja kummenya okutuuka lwe ndigamba nti njivuddemu. And I said that I'm ready to face the repercussions. I'm ready to face the repercussions. Ojja kulaba nga stress lwe kuvaako. Nze stress yankubira e Bulaaya for a long time. Naye wallahi nzijukira ennaku z'omwezi zaali 26. Omwaka 2010 mwezi gwa 2. Nakeera ku makyanga nkola shift yange esembayo. Natandika okukola nga nina emyaka 19. Neŋŋamba ŋŋenda kuddeeka. Nawandika email nga ndesigninga nalinga ntunuulira we naviirayo baali bansasula sente zaali mu million 12 buli mwezi.
naye bwe nali nvaayo bwe nti olunaku olwo nga ngenda okusukuma email nagiwandiika n'engitereka nengenda nentandika okulya motivational videos nenziwulya nga noonya guts ekintu kiŋŋamba olina okudda eka nenga nina stress eyo ŋŋamba ngende sigenda nekeera Darren nengimuweereza nagiweereza nga 11 muli mutima neŋŋamba ndesigninze naye okimanyi na resigninga nga n'abeeka sibagambye kuba namanya nti we nali mu bulamu bwange. You see, when you tell someone ekintu nga gy'olaga si gy'alaga ogenda kusanga negativity ng'ekuli mu ffenna tetusobola kulaba bintu kyekimu olaba omukyala n'omwami mubeera waka ne mulowooza naye ne mutuuka okusala making a decision omu na having a cold feet n'avaamu naye omuntu bw'okeera ku makya n'ogamba nti nze olugendo luno ngenda tutambula ayinza okubuuza olagawa wamudde mu kimusenga omanyi gye ndaga naye waali badde ozuukuse bwe nakeera n'endesigninga nagiteekayo at least nabawa weeks nga 3 kuba contract bwe yali egamba olunaku lwa 26 bwe lwatuuka nakeera ku makya naye olunaku olwo lwadduka nnyo essaawa zadduka nga naye ndaba kuva myaka 19 mbadde nkola full time. I've never been out of work all my life. Ate nga nkola 12 hours. Saawa wezaawera nga 12 kitundu nali nnyuka saawa emu omwami najja yajjanga 12 kitundu nenkankana nali sikirabangako nenkankana kati bwe nafuluma ekizimbe nga maze okubasiibula awo ngenda by the way nalinayo shift emu ne mukwano gwange namukube ne mugamba sigenda kujja cause I couldn't say bye to him. He was a very good man to me. Yali mu Cameroon. Bwe nakyama mu bwenti mu koona nga ntambula ngenda amaziga ne gampitamu nina gwe nali nayo ku ssimu nga twogera agenda okuwulira nga simanyi kikintuuseeko. Omuntu yenna bw'obeera mu bondage tosobola kukimanya okutuuka ng'omaze ogivaamu. When I got out, I was asking myself, what am I going to do with this freedom? Nga ntya sibeeranga kaawo nga tebankozesa sibeera simanyi kiddako nzaalidde abaana ebweru ninayo family and what have you naye nga nali mmaze okwekkiririzaamu. I could come to work nentunulira abasajja abakulu nga balwana gundi yalese wano ekikopo lwaki teyakijjeewo gundi bwamala okukozesa keyboard taji cleaning and what have you ng'obwongo bwange buŋŋamba Haji, you have outgrown this. You have outgrown this. Nga ntandise okutuukawo nga bye boogera ndaba bya kisiro nga tudda buli kaseera bwe it's cold outside there nga nkoye small talk and I could see that my brain was wired for something bigger than where I was. That's what I was feeling. Nagenda okulaba nga kye kibadde kinnumya stress all along. Bwe navaawo ne feelinga nakaaba nali ngenda Charing Cross nga nsitudde akasawo kange ke natwala nga mpulira nga naye sobola kinnyonnyola muntu kikye naliko. And abantu bonna babaddeyo aba yali aresigninzeko ku mulimu yali akeddeko ku makya n'agenda. I know everyone has that fear. No, I'm like, yes, I was earning millions 12 eze Uganda. I was a supervisor wa wenali. Naye nga mpulira I couldn't stay there anymore. Naye naddayo eka. The funny thing was nga abeeka saababuulidde nti nali ngenda ku resigning. Waayitawo olunaku lumu nga tiketi nagigula ng'era nzija wano e Uganda. Najja buzi 2020 last year. Nzija wano nga nina sente zange nziterese nga naye ne byenjogera kuba bwe nayogeranga nga people cross check what you are doing all the time and I fear negativity. Bagamba omuntu bw'akubulya ekigambo kimu ekiri negative you need 10 positive just to neutralize kyekidde kyolowooza kyekiddeko. Yes, kati nga ntya nnyo omuntu okuŋŋamba buli omu buli lwobanga asibula oli akikutunuzaamu naye ate abaana naye ate kino naye nze natuula wansi nembalamu neŋŋamba Haji bwe mba nina abaana nga nina abaana 4 omwana wange bwe mutwala mu ssomero eddungi ennyo zibeera millions 8
bwemba nsasula millions 2 kakati millions 8 tamu ziri 3 ezo million 24 obuyumba bwangu bwabapangisa bumpa sente mmeka nenkibalamu nakenda okukibala nenkibalamu nengamba ebitabo baba bagala byenkanaki kakati nembalamu nga ngenda e Deptford nengula ebox y'amatooke ya pound 2 netugiriirako wiiki namba nga tutabula na mwaka kyere kakati nga ngambe Uganda enkota y'ettooke ya mitwalo 2 kakati bwe natuuka e Uganda abaana bano bagenda kutandikanga kulya fuso ya mmere enkota y'ettooke emitwalo 2 basobola ogirya wiiki akasawo k'omuceere ka mitwalo 18 bwe mbanguze basmati nsobola okumugula emitwalo ne bwe gibeera 4 kilos 5 nebagatikako ko nebintu byange mbyeje nembibala nengamba de bwe ngenda kukata nze ngakolera ddala save bwe natuuka ngano nga ngenda kaleerwa onina muganda wange bamuyita Hudu nga ntambuza ngangula ennyanya nengula ennyanya ez'Enkumi 2 ez'Enkumi 5 nenda banga bampa ebisere ebifaanana bwe biti nga ninawo akavubuka awo kala bakayita Kasimu byengula bye katwala mu mmotoka ngo ogula ku kaleerwa ebintu eby'emitwalo 8 oba 10 ngenda okubirabanga ebintu bingi nnyo come on omanyi fear bagamba fear is false evidence appearing real. That's the meaning of fear. Nagenda okulaba nga fear kibanga kiyinja ekijjanga kyeyiringula nga kiri ku lusozi emirundi gyonna egisinga tekituuka wansi. Ebintu bye tusinga okweraliikirira mu bulamu 8 ku byo in actual sense tebi happening. Trust me, tandika okutunuulira ebintu byonna by'obaddoze otya 8 ku byo tebi happening. Ne obwongo bwaffe buli wired to think of worst case scenario ever. Bugenda mu bwangu ne butandika okukiplayinga ne bukiplayinga yera obo owulira ye yagenda ne bigana and it plays ne kitandika okukuba ku bwongo. I'm not going to let this. Sigenda chikiriza. I'm not going to let it kunyingira mu mukonkola musiza. Mukowa prince nkula musiza. Nengamba sigenda kuchikiriza kunyingira. That was the first step. Mazo okutegi yes, fear kills more dreams than nzenda bya abantu abalina potential. Abantu bali ebweru bagula amataka wane emyaka 20 amataka gatuuka ddano mu billion gali mu meka achali bweru achakolera $15 $2,000. It is fear. It is fear and lack of wisdom. Tebagala kwebuuza. You seek information from people who are least qualified to give you information. Olina atandika okutiisa abantu batambulira mu kutya. Abantu fenna tulina fears bannanga omuntu yenna abadde ebweru yatandika okweraliikirira kuva ku mpapulanga yakayingira. Fe twayingiranga olina akugamba kwate ekipapula kyokoleremu olina ogenda ku home office weweeyo olina ayogera ku ka NI n'owuliranga tukitegeera akakunyonyodde kakola katya oyo nakuwako ku account ye n'oteekako obusente n'atandika obbuku lyako abukuwadde oyo ne mukyankalamu n'ogenda ne weewaayo n'ofuna empapula oba wakasa ekikoowe wakamala okufuna empapula nga batandika ab'e Kampala gundi twagala kino gundi muganda omune ng'otandika okuweereza oba wakakivaako ng'ofuna gw'owasa nga muzaala abaana. This is the cycle. It never stops and it's like that for everyone. Ekivaamu ng'otandika oba okufuna oba ofunyeyo akamwanyi nga bakakuwa akamwanyi oli yambuziza kye kakasente ako gavumenti keetuwaako mu nsi ziri endala sikiwandi mu Buwarabu obusente obwo babugaba naye bulimu benefits of governments we zigaba ne mutandika okugira ne mutandika okudrivingira kaawo ne mukitambulirako before you know it omanyi mulimu ekintu ekiparalyzing obwongo bw'omuntu ne kimukwata ne kimukuba. Ebulaaya omwana wange